abantu basatu bafide mu kabenja kagudde ku jenine nasa na kulugudole ho ima basu wa munana ne balumizi wa byansuso akabenje kano kigamba nti kavude ku kimotoka kya kasasi ekibadde kive nasa n'okudda e Kampala bwe kiremeredde omugoba waayo ne kitomera taxi bidi n'owa boda boda abadde ayisa ng'ono abadde aweesa omusaabaze Abadde bagamba nti ekimotoka kino kiremeredde omugoba wakyagezezaako okukuba engombe asobole okutaasa abantu abangi abalifidde mu kabenje kano olw'akalipagano k'ebidduka akabadde akanjera okukakana nga atomedde taxi naye yeekonye ku taxi endala zombie ne zigwa ne zeefuula. Abantu bavumiridde abakola oluguudo lwa Hoima olw'okulemera okusaako obugulumu obuyinza okukendeeza ku misinde gy'emmotoka ssaako okulwawo okulumaliriza nga bagamba nti bino ebimu ku biviirako obubenje entakera. Abantu alabye nga poliisi tetuuka ne bava mu mbeera era batandise okuyimiriza emmotoka eza gavumenti okusobola okuyamba abagudde kabenje okubaddusa amalwaliro. Emirambo gijiddwawo ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Mulago n'abalumiziddwa ne batwalibwa mu malwaliro. Ate gibadde emiranga nabiwe mu kabuga k'eryantonde omulere gukutte ettundu ly'embawo ssaako n'amaduuka ageetoloddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Okusinza kwabaddewo omuyo guno nga gutandika gwatandise kusaba mukaaga ez'ekiro ng'abasuubuzi abasinga babadde banyuse. Ekituufu ekyaviiriddeko omuliro guno okwala tekinnategeerekeka era nga poliisi ezikiriza omuliro okuva e Masaka yayanguyeko okulaba ng'etaasa embeera kyokka yatuukidde ng'ebintu ebisinga bimaze okusaanawo. Egenza okujja nga tumaze okuzikiza omuliro oyo bavukedde okke okucyanga buyiri nga lwainaka nga gwabaddeko emmotoka gwadde gujja kubanga tegina kyegwomunda. Batuusa Abu ne Pascal Tayo bakusakidde eggulyo lino kulabukedde TV.